Togenda gendayo. Mage. Naye kyembuuza lwaki toyagala ngende ndabe ku mwana wange? Bulijjo omusanga, bulijjo omusanga eyo waka. Bulijjo tebamukubira simu ne mumusanga omusanze n'omulaba. Nedda. Omwana batukubidde essimu n'olemerako n'oŋŋaana okugenda omulaba mu ddwaliro. Okitegedde? Omwana bamusiibudde, maama wa ŋŋambye ali waka. Kati nzikiriza ngende ndabe omwana oyo. Ewaka? Ngende ndabe ewaka bw'afaanana bw'ali. Togenda waka w'oyo mukazi. Lwaki omwana wange ayagala nfe bw'avaako nga simulabyeko? Omwana tajja kufa, gwe lwaki oteekawo ekyokufa? Omwana ava ku ccupa. Maama buli ava ku ccupa afa bufi. Ne Magi, lwaki toyagala ngende ndabe mwana wa ex wange? Gwe nkumanyi William, ekikutwala si mwana oyo kayagala genda kulaba oyo ex. Toleeta bintu ebyo, nze nagamba ebintu ne ex wange byaggwa. Tewali. Sirina kye neetaaza mwana oyo kintu kyonna. Ewuwe onoonyaayo. Ngenda kulaba mwana wange bulwadde, baŋŋambye mulwadde. Ogenda kulaba mwana? Yes. Oba ogenda kulaba mwana tugenda aba? Kati wulira ate by'otandika. Tunona ki? Kulaba mwana, omwana Tunona ki? Kulaba mwana waffe. Mwana wani? Waffe. Oyo mwana wo Magi. Iwadde si nze mmuzaala naye nange mba maama we. Siganya oli maama we. Naye kati mu mbeera eno waki twandigenze mu ddwaliro. Era tugende ewaka w'omukyala. Kale kati bamuze mu ddwaliro tugende mu ddwaliro. Gwe basiibudde. Kati tugende ffenna. Bannange. Kiki? Tubadde tugenda ffenna tewali gy'olaga tugende mu nnyumba. Siya. Togenda genda kulaba oyo mukazi. Nze nkubuulidde. Magi tugende. Tugende? Tugende tumulabe. Tuwanguweko mangu okukomawo kuba bannange. Gwe buli kimu bayagala nsooke nnyombe buyombi, nnyombe buyombi. Oli kuyomba kigwalemerako. Oli ex wo. Kati waba ex wange ekinzunza ekiddayo kati talina omwana wange. Mumukwate mumuleete. Shia. Tumuleetewo oyo omwana omuto bw'atyo n'omulabirira. Omwana omuto bw'otyo. Siri mukazi sobola kulabirira mwana. Siri mukazi. Tonajja tugende oba. Oyo mwana onoosobola omulabirira. Nga lwaki simulabirira? Kati mujje ku maama we ate muleete naye atali maama we. Muleeta toteekeko naawe sigaalo. Shia. Tugende. William, fuluma tugende. Naye ompadde obuzibu. Ate ogwaki? Ompadde obuzibu. Tugenda otya mu nnyumba y'omukazi okulaba omwana? Ogenda otya mu nnyumba ya ex wo okulaba omwana? Ngenda kulaba mwana wange si kulaba ex wange. Gwe ogenda olaba kati tugenda ffenna. Tugende. Shia. Tugende tumulabe. Omanyi nawo, tebakulagirira nakulagirira wano wosiiba olabika William. William olabika osiiba wano. Wano wosiiba William. Ani akulagiridde wano? Sigwa nkulembedde. Nkukulembedde nze mbadde manyi sigwa ngambye nti weta kati weeyongereyo maaso. William osiiba wano. Magi, njagala ombalemu amagezi. Kiki ekibaleese nga muleekaanira wano? Eno omwana wange yeebase mugenda muzukuta, si ekibaleekaanye. Gwe nakuyisa ojje mu ddwaliro olabe omwana tebannatusiibula kiki ekikuleese ewaka ate? Anti kati omwana tugenze mu ddwaliro nga taliiyo. Anti nakuyisa nga tebannatusiibula gwe oluddeyo. Singa waze nga tukyaliyo singa bino byonna temuliiwo. Wabula kola ky'ozze okukola tuve wano. Omwana ali atya? Gy'ali eyo yeebase. Ali atya gy'ali eyo nkitegeera naye ali atya obulwadde? Ali akyali mulwadde naye yeebase. Batusiibudde ne batuwaayo ku ddagala gy'ali yeebase eyo munda. Buli omwana yeebase. Ono ate akimye ki? William munneesonyiwe. Mwandibadde munneesonyiwa. Ne munzija mu bintu byange. Kati bakoze ki? Kakati ky'ogamba siikugambeko olw'okubanga kiki kyabadde akimye wano? Mwandibadde mukola kyamaanyi n'olaba omwana wo nze ne munzija mu bintu byammwe. Omwana ali mu nju. Ali mu nju. Wazze kulaba mwana wa mwazze kuyombera wano? Muleete mulabeko. Yeebase, omwana wange yeebase ate mulwadde. Yakava mu ddwaliro akooye. Ate ng'olaga ogambye wazze kulaba mwana. Omwana yeebase. Omwana teyeebase. Magi kanda. Wazze n'ani wano? Nkimanyi omwana yeebase. Tugende. Magi, leka Magi tokola ebyo. Omwana yeebase. Kiki ekikupa kusa ye? Aha. Kiki? Biramu enjala ennuma. Tugende. Wazze tolidde. Kanyingire ndabe ku mwana. William oyingirewo. Kanyingire ndabe ku mwana. Oyingirewo. Kanyingire ndabeko ku mwana. William eno enju siyo. William eno enju yani? Ate yange ono yamanyi byayogera. Bwe mba nga nze maama w'omwana nawe wanene wabawuwo. Osobola okuyingira n'olaba ku mwana. William mutereze olulimi. Nze nkubuulidde olina wakaawa. Oyingira okulaba omwana oba oddayo gye waze gy'odda. Ya bino biki bye wandeetedde? Bannange, obadde otya Hilda? William. William nzija mu bintu byammwe nkwegayiridde. Ekintu buli kasa buli wodda n'odda nakyo. William ompita ekintu, William ompita ekintu. Nze akikuyise. William ompita ekintu. Nze akikuyise. Ate si Nze nja kukola wano olutalo. Buli kaseera kiringa handbag, gulinga muguna toguwummuza. Sirikako. Agamba nafuuka n'handbag William. William wote wogenda onjogerako nafuuka handbag. Temundeekaanira omwana mujja Nze akuyisa handbag. Nafuuka handbag. William wote ojonjogerako bulijjo. Nze agyogedde. William wote wonswaza swaza. Nze abyogedde. William tugende. William. William yingira olabe omwana. Ani akuyisa oguntu? Ndina guntu. Ate si guntu. Magi, kanyi tuyingire oba oyagala kuyingira ndabe ku mwana. Ono tayingira. Era nange segomba kuyingira naawe mu kintu kyekyo naawe. Kati Magi kanyingire mulabe. Kiki ky'oyita ekintu? Magi, tuulako kandaba omwana wange. William yanguwa. Ngenda sigenda lwawo. Mulabeko bulabi oveeyo. Yingira olabe omwana. Tomukwatako, okwatako waaki, okwatako waaki gundi. Ewe mukwatako amera amagwa, nina amagwa mu Okwatako waaki. Obadde ki naawe? Akalabuka. Kukwata ku mwana we okwata ku mwana we. William We kukwatako okalabuka. Lwaki oleka nendaba omwana tubimala lumu? Yingira olabe omwana. Ate we kukwatako okalabuka. Yuda ava ku William. Avaako amabwa. William lawe omwana ojje tugende. Omwana ali mu kisenge. Ate waba mu kisenge. Ati nze nina okwenda omugjayo nkumumuwa omulala. Owayo ogenda omugjayo. Ate oyingirayo nga siriiko era tuyingirayo babiri nga nange kwendi. Owayo muyingirayo babiri abikula obuliri bwo. Abubikule bwabubikula ate kibi. Shiya. William vaayo tugende. Bwabubikula alina obubikula nga ate nze kwendi. Togeza n'oyingira ennyumba eyo. Bwe ngiyingira ate yiyo. Irula togeza n'oyingira enju eyo. Kibi enju eyange. Shya otandise okumpeera amateeka. Irula toyingira ennyumba eyo. Nnyabo otandise okumpeera amateeka ku nju yange. Magi wuliriza. Gwafuga wano. Omalize tugende. Sinamaliriza wuliriza. Gwafuga wano. Omwana abadde akyebase. Waba yebase jantu tugende ojja nkimanyi. Naye sooka owulirize. Omwana abadde akyebase. Mbadde nkusaba. Saagala weerabire. Mbadde nkusaba. Ogende ewaka nze nsigale mulinde nga azuukuke mulabe. Ngende ewaka osigale. Saagala weerabire nti ono amuzaala. Zaala owuwo afugire ewuwo. Nja kukuba omuntu woono. William kati mutuuse n'ewokunkubira ewange mutuuse ewaawo. Amanye waakoma. Ekintu kyo kigambe kijja kunkuba. William naganye okumpita ekintu. Kati Hilda. Amanye waakoma. Kati Hilda. Kinkubira wange. Kinkubira wange. Ati tambula tugende olabe omwana. Watambulewa. Alina okulaba. Tugende olabe omwana ate olabe omwana omwana ali mu kisenge. Hilda yingira. Omwana ali mu kisenge. Mugamba ayingire nga tomukutteeko. Omwana ali mu kisenge tugende. Yingira nzija. Tambula tugende. Kanzija yingira. Sooka oyingire. Tugende olabe omwana. Kiki ye? Omwana ati yeze kulaba mwana. Mwana oyingira ennyumba yo bw'oyingira. Magi. Yeze kulaba mwana. Magi. William ijja tugende William. Magi wuliriza. Tuula wansi. Kaninde omwana wano munda nga bw'azuukuke mulabeko andabeko ku mmunye. Nze mbeere wano. Anti oganye oyingira. Sisobola yingira nju eyo. Akulindire wabweru. Akulindire wabweru. Wazuukuka nga bakuyita omulaba. Akulinde. Ate lwaki ntuula nga omwana kangende mutunuleko. Akulindire awo. Kajje wano jangu tutuule wano. Omwana wazuukuka nga bakuyitayo. William ujja tugende waka. Olina okujja okulaba omwana. Tewaze okulaba mwana. Ndaba omwana genda ewaka. Omwana William jangu alabe. Sigenda gendayo. Jangu alabe omwana. Genda. Genda jangu alabe. Anti kulaba mwana. Yazza kulaba mwana. William jangu alabe omwana. Nedda nnyabo. Nedda nnyabo. Tulaba omwana. Wakati kino kifulukwa okyagaza ki? Shia.